Botambala omye nga muna NRM Faiza chikuru kunyu sali yewa ndi sabawakisi wakufa mitundi vienja ulo. Mwebe ye kunguli chisanyana zine tambula ne mirimo. Chikuru kunyu nga tana toka kumuga district ye butambalo kwewa ndi sasukwe isa biforo. Mulo seke nila matu kurubade kwa matu kesipa mchikumi iluruva nyumo kwewa ndi satambuli de matu kemenye. Nga agenda obira kubantu nga buli watu kanga imirira. Nga abako biayo gira. Eri abantu. Mkwe wanisa chikulukunya, waleke duwa kebi kongo mulio mika wa senti wa NRM Mugwanga, Alhaji Moses Chikungwa, waka wa parlamenti, wafuwa mituni benja ulo, wakubadu wa bachala Egomba na katucha abanje, wawe mpiji sara na kawunde, nawala wamune basenti wa district ye Egomba, nebu tambala. Kure chika vyo na yebuli muntu okukuma obulamu bwe nkubira ba boda boda abemmalo kaze tabula nazo katutwala chikulukunya paka eka mukume mirembe olukungana chikulukunya mayogerede eri na munji womuntu tubadde mukabuga kabasanira na lambule nsongezi mukomezawo okudda mukufuka ya mchifo kino ngichisingo bulukwe kumaliza omulimu gwabadde yatandika nga tanda kumaliza. Ensonga ya tulopya yali akola mirimu gy'abantu baffe, yali akuyamba abantu baffe, yali akugabira abantu baffe, yakuyamba masomero, kuyamba makanisa, kuyamba mizikiti, kuyamba mayekereziya, kuyamba ebibiina by'abakyala. Ensonga ya tulopya era ensonga yennyini nnyini bannabutamba lwaki bagambye nti ffe abaakuwa akalulu tukyali balamu era tugenda kugenda mu maaso okuwa akalulu kawo. Mu kusooka yeesimbye okululwe ng'omuntu, Faruk Walungama yasooka okuwandiisa era n'ategeeza nga bwagenda okuleeta banka mu Butambala siyambye abantu okwejambwavo. N'ekikwewuunyisa nti disitulikiti ennamba ey'eButambala temulimu banka n'emu. Omuntu ava e Gombe, ava e Bulo n'agenda emitiyana oba n'agenda empiji. Kakati mu mbeera efaananako betaano tebasobola kuyambibwa. Ekirala, abantu basanga obuzibu kino nakizudde mu kunoonyereza kwange. Abantu bakyakuuma ssente emitwetwe. Omuntu ateeka miliyoni 10, miliyoni 2 lwakuba talina w'asobola kuziteeka. Mu mbeera efaananako betaano ku bizibu byenzi okutunuulira. Abantu mukaaga bakasiddwa akakiiko k'ebyokulonda okuvuganya ku kifo ky'obubaka bwa Paalamenti w'e Butambala. Ben Ssentongo yakusakidde eggulo eno ku Lwabukedde TV.